Sewa onarebo Francis Zake Butebi. Najja nenkulabula. Era nenkugamba wegendereze. Zake owulire bijambia ebiri eyo. Mubitundu ebye mubende nemityana. Era walabye ebibaluwa bibatambuza. Bapulani ngo kukwata. Zake Francis bapulani ngo kukwata. Era nga baagala bakukwate mu mwezi ogw'omwenda. Butebi baagala bakukwate bakole ekintu kye baakola Muhammad Sseggirinya era batambuze ki propaganda. Bamaze okusasula abavubuka abawera ddala 15 abagenda okutambuza ki propaganda nga bamaze okukwata. Francis Zake Butebi njagala okugamba ekigenda maaso Yoweri Museveni ne Muhoozi Kainerugaba. Muhoozi baatula mu meeting ne bamugamba toddamu kutambuza meeting za birthday. Kubanga bwe otambuza meeting za birthday kiba kitukuba. Ne bamugamba mu kaseera kano wandika amannya g'abantu mu national platform. Bora abakufuukidde obuzibu era b'oyagala baveewo. Muhoozi Kainerugaba n'ayimirira ku magulu g'abiri n'ategeeza kitaawe Yoweri Mutyabulwa nti Zake naye engeri gy'atakutya nange tantya. Abantu nga bazake tulina bajja obunnambiro nga Sseggirinya Muhammad baamuwera obutwa mu kkomera ne Zake Francis Butebi eyo bwe balina ogisaanikira. Njagala owulirise Zake Francis Butebi nzize nkulabula mukwano gwange ne nkugamba nti Yoweri Museveni n'akabinja ke tebakwagala era Zake nkugamba ebigambo bino weegendereze entambulaso. Wegendereze ku parliamenti n'ebintu ebirala. Anita Amongi, Mama Lususu, Mama Sadolini, Mama Kisiko, mwetegefu okukola kyonna ekisoboka okulaba Zake ng'ogenda emagombe. Era Zake njagala okugamba ewuwo abasirikale ba Yoweri Museveni beetooloola w'osula ne balaba byonna by'okola mikwano gyo beebaani era nga ne mu constituency emityana. Eyo bagenda kusima.